kambuse ku mikwano gyange eyo abanumirwamu emiziki gyange buli kintu kiba n'opoziti. Ayaya nebazamu ku baba wange walala ni mwine mama wange bakatonda abo ku nsi yange eno. N'abanko bambwera musima n'ebirabo bye muntoneranga nkakaisa omukwano gwaimwe guli waigulu. Kansembyeyo mukama wange kuludde n'omutonzi wange akuumye ndi mu nsi yange eno. Buno bubaka ku mikwano gyaife egyaliwo n'egiriwo buti okutakwekirirawo mu maiso. Emikwano emituufu n'egiriwa otoire kw'abanoonya okulya n'abatuuka nibeerabira ye baava. Sabasaba mukwano gwo wenoobe mukwano gwange wemba mukwano gwo tonumya era zena tikulumye nendambe mukwano gwo wenoobe mukwano gwange wemba mukwano gwo tonumya era zena tikulumye. Maliriro kufira ku kyantu mwangumire ebivumo gy'emitireyo n'abange yeeyo bituuka eno. Mutusibye ku n'amatu ag'embuzi abasinga na mikwano gyaifaye mutuyambye kutwetereziza n'okwesiga ino tikiwomu emirembe wenu gyakulembyaye kambuse gwowenera kwekyomunda aliwa tikyangu okwewala emikwano kyozirawo kino na wamwino aye boona mubaamu bakafiifi weniganga okubayambaye opitambwe nakuli emino gazampa kugula ekikwendi. Ayaya ni supidi nagisalaira ekisenge nayigalawira emboozi kukyekoma mu ibiiro. Mama nakyusamu n'embisalo kubeefuula bakyali baife ayitandala olwikutatakubabe nendambe mukwano gwo wenoobe mukwano gwange wemba mukwano gwo tonumya era zena tikulumye nendambe mukwano gwo wenoobe mukwano gwange wemba mukwano gwo tonumya era zena tikulumye. Ebaye ebitugwaku mu bulamu byatuwangula obwongo era bw'oba omuwedere mu bwongo owulira abeekatanka obutwa. Buli kintu tulina okikyusa buli kintu tulina okitya tutawamu eno myoyo gyaidini twogere ng'ebisaanira wosalirawo okuteesa n'omulalo ng'aboogere by'amagezi baabula kigasamu boidukiranga bakuyamba ku mu bwetaavu funvubira okulwana okola nga bw'osaba katonda akuwe embeera etunyola mu sitayira banafunga balingiriza bamemba mu erigoni bandi mutafaayo aboogere bita emugazampa n'owaimwe mubeeyo mikwano gyange nendambe mukwano gwo wenoobe mukwano gwange wemba mukwano gwo tonumya era zena tikulumye nendambe mukwano gwo wenoobe mukwano gwange wemba mukwano gwo tonumya era zena tikulumye.